Ekitukaabya, tosobola kugoba muntu wakolera n'ebintu bye n'obiwamba n'obitwala. Tuva wano tuwagira Museveni. Secure your future. Minisita najja mumaka go nenkubuulira ngenda kubeerawo ntya. Salimu Uhuru noŋŋamba nina sente. Bantu mmwe mutulaze obubi, mutukunamiza, mutugyemu empale ne mutukunamya eggwanga lino. Tugenda tambula nga tusekererwa. Kye mutulaze kimala. Mwebale nnyo bantu mmwe, kye mutukoze mwebale nnyo, mwebale nnyo. Naye ekikolimo kigenda kwambala abaana bammwe. Temuyina nze waveeyo omwagamba nti yampa 100 okuwagira NRM. Mutukunamiza ne mutwambula engoye, naye ebikolimo bigenda kwambala n'abaana bammwe. Ebintu byange, minisita mugambye, wali mugambye idi bamunyanjulira buli ku mukolo gwa pulezidenti ne bamunyanjulira anteekere we nina okubeera. Mututeekereteekere we tulina okubeera. Ffe tetulina buzibu, tetulina buzibu. Abaana bange ngenda baliisa ki? Omwana wange talina, tagenda kuddayo ku ssomero, tannaba kuddayo ku ssomero. Minisita, mbadde mu makaago essaawa eyo walinya nanyonyi ne mwebale mutukunamiza nnyo. Yeno secure your future. Nina ennaku ku mutima, nina ennaku ku mutima. Emaali yange, bwe njjukira emaali, nange emaali yange mbadde neeyiya bweyiya, ng'ate mwe muva akasente kenteerawo Pulezidenti Museveni awo soda nenjanjawaza ebipande bya Pulezidenti Museveni. Bambi, ng'olabye, saasira nnyo bambi emaali y'okutwalibwa. Ekibadde kinsekereza abantu, mobilization yange awo mu downtown ebadde yakajanja, nga nange nenyumiriza mu Pulezidenti Museveni ebirungi byakola n'eddembe, ng'era eddembe tuliyina, era tuliyina. Kyekyo mbadde nkola akajanja, munywesa juice, nzira eno ekipande nkisiimuula buli ddakiika. Akuyiseeko n'akuvuma, ayiseewo n'akola bw'ati. Okay, musibye mutya mwenna abatulaba? Amanya nze Jona Sentongo, mbaniriza ate nate ku mukutu gwaffe omugazo gwa Tindi Files. Bwena yagatwengako, genda ddala maaso okuba nga ate osubscribinga. Eno ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyessanyu. Awo olunaku olwaleero twegattiddwako omukulu abangi bamumanyi nga mobilizer owa NRM wali eri ku Mini Price. Awo olunaku olw'eggulo we bwazibidde, akatambi ke kagendedde ddala maaso okuba nga ate kasatulatinga ku mikutu gimugatta abantu, ng'agenda ddala maaso okuba nga ate akoola gavumenti esobole okuba nga ate emuyamba mu kaseera kano nti ebintu bye bye yabadde yakaleeta oba emaali ye gye yabadde yakaleeta yabadde etwaliddwa aba KCC. Ndowooza kino kyaviiriddeko okuba nga ate babadde bagoba abatembeeyi nga baba clearinga off the streets of Kampala. Awo olunaku olwaleero twesiimye nnyo okuba nga ate tumuyina, agenda kuba ate atutegeeza nga ate ensonga zino bwe zagenda eddala maaso kuba nga ate zitambula. Ndowooza kasooka babuuzeeko ate twerengoyo n'ekyo ekituleese olunaku olwaleero. Buuza kuba tulaba. Abatulaba, nsiibye mutya gye mutuusaako engalo? Amanya n'eddoboozi bampita Lumala Twalib, abangi gwe mumanyi nga looya ku mutimbagano, ng'ate ndi mobilizer wa President Museveni awo ku Mini Price. Ensonga ey'eggulo yankutteko nnyo. Nsooka okubagamba buli eyalabye akatambi kano, nabadde siremesa nkola ya gavumenti, nteekateeka ya gavumenti oba ogigaana okugenda mu maaso, era nagisanyukidde nnyo. Naye ensobi we yajjidde, oba yange oba yaabwe, kukwata maali yange ne bagitwala. Yo tenti batugambye tugijjewo, ne tugijjawo bulungi. Kati akamaali kange nga nina wenkatadde, omwana n'akakwata n'akakanyuga ku kimotoka ekya City Council. Kamaali ki kano akabadde mu bintu ebyo? Mwabaddemu obugatto buno. Obw'abaana oba abakyala, eh? Obw'abakyala, kuba bwentunda. Bw'otunda awo ku street awo ku Mini Price. Nateekawo tenti eyo ne siina nyambyeko nti mukulu yabadde anvujjirira. Ffenna tubadde mu kampeyini, oyo abadde omulungi nga nkwata ssente nga nzitembeeyeza wali Mu bugatto bwentundira ku street, nengula busooda nenteeka ku bipande bya President Museveni. Nekigendererwa kyange, nange njagala ndage mu Kampala nti President Museveni mu amaanyi. Naye era teri andabyewo, teri anyambyeko. Kale nga tutandikira ddala, katambi kano nkalabye ku makya, sijja kulimba, naye ng'era kiragibwa ddala nti kakwatiddwa mu budde obw'ekiro. Zaabadde ssaawa mmeka abantu bano we bazijidde, oba aba KCC we bazze mu kibuga okuba nga ate bakola omulimu gwabwe guno? Zaabadde ssaawa 6. Ogw'ekiro. Oyo budde bwe bukyali mu kibuga? Nabadde batugamba tujjawo tent, nga nina okugjawo tent eyo, era we batuuse we bati nabadde sinabagijjawo. Abamu ne banyambako ne tugijjawo, naye bwe nafunye ebyo ebibiri saabiwamba, nabikwasaganyiza lumu, nakuta akamaali nenfuna wenkateeka. Kati KCC nga wenyambako bano bagundi baayo okugjawo tenti eyo. Tenti nengitereeza, yo teyina buzibu bwe yafunye, naye emaali yange gye nalaajanidde nga bagikwata, nga bagikanyuga ku gundi. Muvubuka we namugambye teyampuliriza, yaŋŋambye bino si byabufuzi, byobufuzi byaggwa. Nemugamba emaali yange wakiri gimpe, kuba tonsanze nga ngitundira awo. Babadde bagireese buleesi. Eh, mbadde nagisibyeko dda nga nina wengiwummuza. Emaali yange gimpe, naye mukisa mubi nnyo, era ne bendaajanira, ndaajanira minisita wa Kampala, namubuulira ku nsonga yaffe. Sisoose kuwagira President Museveni kisanja kino, oba kukolera President kisanja kino. Namukolera ekisanja kiri ekyaggwa, era nga ndi awo ku Mini Price, ye base yange. Ani yali akuwa olukusa oluteekawo tenti awo ku Mini Price? Nasaba olukusa baminisita ne Salimu Uhuru, meya wa Kampala Central, nembasaba ne security, nembasaba nsaba kuteeka wano tent, kuba nabo opposition bali wali wammanga. Nabo bassaawo gundi yaabwe awo. Nabo bassaawo, era tubaddewo. Ekitegeeza awo obadde ng'okolera emirimu gyo egy'okutunda engatto, kw'ossa n'okuba ng'onoonyeza pulezidenti akalulu. Eh, we mbadde nkolera emirimu gyange opposite, nga ntundirawo obugatto opposite, nga waliwo tent. Oŋŋambye aba KCC babasazeko ku ssaawa nga 6. Bano babadde bazze kubanga ebintu babikwasa maanyi, oba okwogera kwabadde kuvuddewo nga bateekeddwa kuba nga bakozesa maanyi okuggyawo abantu abakolera ku nguudo? Babadde teboogera nga bateeka kiragiro mu nkola. Kwabaddeko poliisi? Eh, kwabaddeko poliisi. Ate executive director nawulidde mu kavidiyo ako omwogerako, ye yabaddeko? Yabaddeko, yazze oluvannyuma. Kati waliwo era mobilize omulala, era kyankubye wala nnyo maama. Executive director bakunyanjulira ekkololo ne bamuŋŋamba nti oyo oyo omuvubuka eyakola ki, eyateeka katenti wali. Nenkuwubirako ku mukono maama, nenkubuuzaako, naye kyamaze enviiri ku mutwe. Waliwo mobilize omulala eyazze n'akugamba nti batwala ebintu bye ng'opaakinze ku mukwano akeedi, ye n'omuwuliriza. Nze tewampuliriza maama, nenkugamba nti ebyange, nabadde njagala kugamba maama ebyange babitadde ku gundi, naye oli musirikale yaŋŋambye semberayo eri oli n'oyogera naye n'oseesa endabirwamu maama n'ogenda. Nina ennaku ku mutima, nina ennaku ku mutima. Emaali yange bwe njjukira emaali. Nange emaali yange mbadde neeyiya bweyiya, ng'ate mwe muva akasente kenteerawo Pulezidenti Museveni awo soda nenjanjawaza ebipande bya Pulezidenti Museveni. Bambi, ng'olabye, saasira nnyo bambi emaali y'okutwalibwa. Mami executive teyakuwuliriza? Teyampuliriza. Executive yakutte bukwasi ndabirwamu ng'aziseesa, nga n'omuserikale ayingira mu mmotoka, kuba teyavuddemu mu mmotoka. Oli yamulumbye awo ku luggi n'amugamba, saategedde bye yamugamba. Yaŋŋambye ekigambo kimu, kammaliriza ono, oba teyantegedde butegeezi, agenda. Ah, etteeka lino ery'okuba nga ate abasuubuzi oba abatembeeyi ku streets za Kampala mugobebwa mu kibuga. Libadde limaze ebbanga ki nga lyayise? Baluddewo, kyemmanyi batuulako meeting ne basaba weeks 2. Weeks 2 ezo ne balagira, bagamba bagenda kujja ssaawa 6 ogw'ekiro. Ogw'ekiro. Nabadde nange tenti ngenda gijjawo ssaawa 6, ngijjawo awo we bajjidde, ate nga n'ebintu byange namaze dda obisibago. Eh. Emaali yo ne bagitwala. Emaali yange ne bagikuba. Kati temunnagendako ku KCC kulaba oba nga banaabaddiza emaali yammwe? Sinaba. Meeya Salimu Uhuru alina gwatumyawo ne naŋŋamba gumiikirizaako, ogira olindako ani yatutte emaali yo, bwe bityo. Eh, naye nga neyagitutte sisobola mu describinga, kubanga waliwo bano abeera abambala overall. Abeera ku nguudo. Eh, oba beera oba bakasasiro, kuba babadde bebaku emaali bagigatta n'ebibaawo kyo kye basanze. Bo bateeka wamu. Aha. Tebaakukubyemuko? Ah, tebankubye. Tebankubye, tebankubye, naye obusungu n'ennaku yankutte olw'abakulembeze abatumanyi obulungi mu Kampala be nakubira omulanga. Tewali gwe ntatambuddeeko. Embaga ekikwekweto kiri kitya, ne baŋŋamba guma, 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 naye okuba n'essimu zaabwe nga teziriiko, nga teziriiko. Naye ate abantu bano bonna badde nkulaba ng'okwasaganyiza ddala wamu kampeyini ng'oli nabo, lwaki mu kaseera kano baba tebavaayo ne bakuyamba? Ekyo Katonda yasinga okukimanya. Katonda yasinga okukimanya. Nange saagala kubeera ku kkubo, ku kkubo saagala kubeerako. Sisobola kugaana nteekateeka za gavumenti nti nnemesa gavumenti enteekateeka zaayo. Oba KCC abatembeeyi okuva ku kkubo. Era kye nandisabye, we waba nga wali abatembeeyi we basobola okulaga, we baba batugamba tugende, ng'ate twagala abakulembera Kampala nga executive director, nga minisita, nga Salimu Uhuru, meeya wa Kampala Central, gwe sookayo. Tubadde nammwe mu bululu nga tusiiba nammwe. Saawa emu gye muba mutuwa mbeera eyo, mugambe mujje mbawe ekifo, mbawe ebifo mu butale, oba muteekeyo akakiiko mu butale. Naye we mutugamba mugende mu butale, tetulina gye tugenda kulaga, tetulina gye tugenda kulaga. Babadde tebannabateekerateekerayo kifo nga mmwe abatembeeyi we munaaba mudda? Nze ebbanga lyonna ndimalidde ku street. Omazeeko bbanga ki? Naakamalako emyaka 4. Emyaka 4 ng'oli ku Kuba street? Nalina ssente nga mpangisa akaduuka ne kannemerera, nenzira ku street bwe mbadde nkakkalabiza emirimu gyange. Kampeyini weetandise, nkakasa sirinnyiriddeeko ofiisi ya muntu kujjako wano nga pulezidenti ayingidde mu Kampala, naye biri sirinnyiriddeeko. Sente mbadde nzikola wali ku street nga bwe nnongoosaawo tenti eyo nga weeyina okubeera. Akasente konna kako? Nga kange, nga kwendya nako. Lwaki wali wasalawo okuba ng'oddukira ku street kw'oba okolera emirimu gyo? Ate ndagewa? Siina we nnyinza kukolera. Capital yali yanzigwako, capital yanzigwako, nange nensalawo nfune wenkolera nga sitadde bintu mu dduuka lya muntu, nga nina we neegiikiriza. Ku street kuno mbadde temusasula misolo? Azin? Okusasula omusolo, nga bw'olaba abantu abamu mu kibuga omwo bwe bawangaaliramu nga basasula omusolo. Tusasula za kasasiro, bajja ne basolooza za kasasiro nze tubadde tusasula. Ng'olwani azivunaanyizibwako zikwata? Bajja ne bakuwa kalisiiti. Waliwo abajja bayitamu, twagala kulongoosa wokolera. Si street nti ku kkubo wakati wembadde, tubadde awo ku pavement. Ku bu pavement obuli awo. Eh, Awo waliwo akayumba k'ebitaala. Kino ekikwekweto KCC kye yakoze olowooza obulamu bw'abantu bameka obugenda okuba nga ate bukomezebwa mu kaseera kano? Kuba nange nfunye chance ne nzikirirako eyo wansi ne ndabye nga street zonna nkalu. Kigenda kukosa kitya omuntu owa bulijjo? Si ggwe wekka abadde atunda bino ebintu wabula ne ba clients ababadde babagulako ebintu bino. Abantu basobola oku kigenda kubakosa bangi abagula n'abatunda, ababadde batunda kigenda kubakosa, naye bayinza okukimanyiira bwe batuteekerateekera we tulina okubeera. Kyekikulu, abantu buli wamu bagendawo, naye omuntu osobola okudda ku ttivi oba ku mikutu gy'amawulire n'ogamba nti mujje mukole eki, mugende mu butale, nga naye gy'osindika omuntu waliyo nnyini waako, kuba obutale obwo eyo abantu babwekwata. Omuntu omu abeera n'emidaala esatu, emidaala esatu omuntu omu. Mu katale eyo. Mu katale. Ah, njagala otunyonyolemuko ku experience gy'obadde nayo, kuba oŋŋambye omaze ebbanga lya myaka 4 ku street kuno ng'okola bizinensi yo. Experience yo eri etya? Challenge ki ez'enjawulo z'osobodde okuba nga tosisinkana ku streets zino eza Kampala? As in etya challenge? Obuzibuzibu, kubaddeko ko obuzibuzibu obw'engerigeri? Ate street tewaba wuwo, kubeerako obuzibu. Bakesesa okukwata ebintu byo n'ogenda n'obiggyayo, oba oba bikwata era ogenda n'owa fine mu Era bbanka. KCC yabadde esinga okuyigganya, eh? Si nnyo, si nnyo, mbadde nkola bulungi emirimu gyange. Ate waliwo ekigambibwa nti muli bangi nnyo ababadde ku nguudo kuno. Competition ye ebadde etya? Mwenna mubadde mutunda oba kyekubidde ludda? Ekyaleeta obuzibu era kyennenya ekitongole kya KCC, we wabeerangawo campaign nga za kulonda, esigale ng'eteeka amateeka mu nkola. Bwe kusigala ng'eteeka amateeka mu nkola, ti oba abatembeeyi bagoba, kuba abatembeeyi tuli bangi, era abo abeefuula nti be bakulembera abatembeeyi balimba. Teriiyo muntu akulembera mutembeeyi, kuba tulinga 3000. Buli street kuliko abantu, buli street ya Kampala kuliko abantu ababadde batundirako, kati tobamanya. Kati kyetunanyeza KCC eteeka ekintu mu nkola, campaign neweebeera nga weeri, kubanga nze nabuuzaako owa KCC we tubadde mu campaign awo, nemubuuza nga temukola ennaku zino, naŋŋamba bakama baffe bakola ki, baatugaana okujja eno mu downtown okukola, tuli mu campaign. Tuli mu campaign, we yatugamba. Era ne State House yakwatako ku ssente mu biseera by'akalulu, nekwata ku ssente 100,000 negabira abatembeeyi okubongera mu ka capital. Ab'ebigaali nabo ne babayiyiza ne babawa ebigaali. Naye mazima ddala singa baali tebatumanyi nti gyetuli, tebaali twongeddemu ka capital ako ek'emitwalo 10 oba okutuwa ebigaali. Awo bwe bulumi nti batweyambisizza mu kalulu we tubadde, ate ne bamala ne batugoba, wadde bagamba si byabufuzi. Okay. Kale mu kaseera kano gwe nga looyo ogenda kuba ng'otandikirawa? Sirina we ŋŋenda kutandikira, naye kyankubye wala nnyo. Emaali yange yabadde ya 40,000. Capital, eh? Capital yabadde ya 40,000. Yonna etwaliddwa. Obadde ogisuubiramu magoba ga ssente nga mmeka? Mbadde nsuubiramu amagoba ga 20,000. Anna, si kaseera ke tuyingiddemu aka school fees. School fees yeetaagisa, kino kyetaagisa, byonna bitunuulidde ggwe. Era school fees zintunuulidde, buli kimu kyetaagisa. Wensabira omulanga minisita wa Kampala maama Hajati Misa Kabanda, wali otukutteko ng'era otusuubizza nti waliwo ekijja okuvaayo tusanyuke. Nkusaba maama, bw'otukwatibwa ku nnaku, kuba nawulidde nga sirina we nsobola kati kutandikira, twetaaga okukola. Meeya Salimu Uhuru taata, tukusaba n'obuwombeefu ku mulimu gwe mbadde nkola omulungi ogutanyigiriza muntu mulala, onnyambe onkwatireko. Akwata simu. Okay, lumala nga tumaliriza. Lwaki abantu abasinga ndaba badde bakusekerera busekerezi olw'ebyo ebyakutuuseeko ebizibu? Ekibadde kinsekereza abantu, mobilization yange awo mu downtown ebadde yakajanja, nga nange neenyumiriza mu President Museveni ebirungi byakola n'eddembe, ng'era eddembe tuliyina, era tuliyina. Kyekyo mbadde nkola akajanja, munywesa juice, nzira eno ekipande nkisiimuula buli ddakiika, akuyiseeko n'akuvuma, ayiseewo n'akola bw'ati. Kyova olaba nfunye okusoomoozebwa kungi, banvuma, bankola ki. Nalaba bakukuba nako. Mpise mu struggle nnyingi ewantu awo, ne Namasuba enkovu yiino omuyaye gye yankuba lwakuleekaanya muzindaalo. Ng'oyambadde yellow. Ntambula omuzindaalo gwogera nga ab'amasaati, nga ab'ebipande. Ebipande bya Pulezidenti Museveni ntambula nabyo. Era wadde kampeyini yaggwa, bino byasigala muno. Byosigala otambula nabyo. Bino byo byasigala muno mu nsawo yange. Biibyo bingi. Ntambula nabyo nga mbiraga abantu. Kale nga tumaliriza, bubaka ki bwe wandyagadde oba omulanga gwo oyagala kutuukirira ani osobole okuba nga ate oddizibwawo mu kaseera kano ebintu bye byatwaliddwa? Omulanga gwe ngukubira gwekikwatako anaabeera n'omutima ogulumirirwa, mukubira omulanga. Nange nfuneko okusingira ddala baminisita abatwala Kampala, abakulembeze ba Kampala ababadde bakulirako mobilization ab'amaanyi ba Irara Kisanja, mbakubira omulanga, ba minisita Kasolo mbakubira omulanga, secretariat njikubira omulanga. Munyambe kuba enjiri gye mbadde mbunyisa ya kibiina kyaffe. Kale sigenda kubanga ate nsukkawo awo, ndowooza omukulu mumwewuliriddeko lumala eyatwaliddwako ebintu bye oluvannyuma lw'ekikwekweto ekyayise olunaku olw'eggulo mu kibuga Kampala eky'okuba nga ate abatembeeyi bavaamu. Sigenda kubanga ate neeyongerayo, nze Jonas Ssentongo, mukutu Tindi Files, mubeere bulungi, mweraba.